Balamusizaako amannya ndi Judith Mugabe bakyayita era leero nga nzize okubasomera ekitontome ekiyitibwa Nagenda e Buddu. Nagenda e Buddu ne ndyayo enkejje. Lwaki tewaleetako? Nali ndeetako akabwani kazirya. Lwaki tewakakuba? Nali nkakuba ne kempika ekiswa. Lwaki tewakisima? Nali nkisima enkuba neetonnya. Lwaki tewajeggama? Nali njeggama obugama ne buvuga. Lwaki tewazinako? Nali nzinako obuwala ne bunsekerera. Lwaki tewabukuba? Nali mbukuba kabaka nandaba. Lwaki tewamudduka? Nali mudduka mugongo bwekutu bwekutu bwekutu. Mwebale nnyo mwebale ddala okuwuliriza ekitontome kyaffe ate nange nsaba musubscribing awo munyegeka button ku YouTube channel yange yaonge nasanyuka nnyo nga mukinkoledde akuume.